Mugamba mutya abali ku channel ya Faith wa Charity Charity YouTube channel ya Faith mbasa bamugene maso no jega takona ko balero ge tunulye bukulu obuzibu no enkwesa jo bukoze samu na dala gwe ayagala okugoba akaswa kabi mukamwa njagadde tulabe enkwesa jo bukoze samu nkusaba ofune kulovuzi bukulovuzi kufana we butyo soko ofuna bukulovuzi bomalo bufuna nkusaba ofune echupa fune chupa obakale osolo ofuna echikopo teka bukulovuzi obwo buyiwemu bomala iwamu amazzi mu kikopo omwo mwotadde bukulovuzi oba mu chupa mwotadde kulovuzi ezo teekamu amazzi ng'osoose n'ogafumba ne gatokota bulungi n'oluvannyuma ate ne gawula bulungi beera ng'ogateekamu bw'omala funawo obiteeka bulungi nnyo bireke bisiibewo ate era bisulewo kati keera ku makya beera ng'oggyamu amazzi ago beera ng'ogasenyesa buli lunaku gajja kuyamba okubeera nga galongoosa mu kamwa ko naddala gwe n'ezibu ky'okubeera nga akamwa ko kavaamu akawuwo akatali kalungi abasinga bakirina ekintu ekyo oli asenya bulungi naye n'asigala ng'avaamu akasu akabi mu kamwa beera ng'okozesa gloves ezo zigenda kuyamba okubeera ng'akasu ako tekaddamu kudda mu kamwa mwako berango gakozesa berango gasenyisa gasenyise ku machaka ungezi ku machaka ungezi okumalanga wichemu ogenda kuterera tera nekirala agoge nyine amazo subulu okuberango onywako nkyobola abantu nkugambye nti teekamu amazzi g'osoose n'ofumba n'oluvannyuma ne gawula bulungi g'oba oteekamu obeera ng'onywako gasenyise ate nga bw'onywako n'olwekyo amazzi ga kulovuzi ago malungi nnyo mu kujjanjaba akasu ako akatera okuva mu kamwa zijja kuba zibayambako bulungi nnyo kyekyo kyendekadde okubeera nga mbabuulira kamba we WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 0 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Charity Charity YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende mu maaso nogyegattako mbeere bulungi mweraba.